Ku balaza ya sabiiti ewedde, poliisi mu disitulikiti y'e Luwero yagombebwamu obwala omwami David Sekibala, yali omwawule mu kanisa ya Uganda wabula n'awummula ku bigambibwa nti ono yali asse mukyala we. Tulina mu kaduukulu kaffe wano e Luwero CPS, omwami yategereseko nga Sekibala David nga mutuuze wa Kavule zone ekisangibwa wano mu Luwero Town Council. Ono kigambibwa nti yakakanye ku mukyala we Sekibala Nakalema Debora, myaka 5 mu 3 n'amutta. Amangu ddala nga tufunye amawulire gano twasitukiddemu ne tumukwata ne tumutwala ku poliisi. Ekikolwa kya David Sekibala kyaleka baangi nga banyeenya mitwe nga bebuuza kiki ekyatemba musajja wa Katonda ono okukola ekikolwa ekifaanana bwe kiti. Kati njagadde okumanya engeri kanisa ya Uganda gy'eyingira mu nsonga ez'obutabanguko mu maka. Kakati embeera eno okuva lwe yali nga kati tewaliwo kwogeraganya, oli takyalina waakuddukira. Kati basigadde bameka babiri bali ku kazinga kaabwe. Y'ensonga eyavaamu mpozi kino ekyaliwo. Naye nga bazze bayambibwa mu kusaba ne tugatta amaloboozi gaffe ne tusabira wamu okutegeka emikolo egy'enjawulo ng'ebivvulu oba bya Mothers Union oba by'abaami bafumbo okukwata ennaku ezo kubanga tulina ennaku ze tukwata buli mwaka. Nakati eyo yonna eyo nga tutuuka ku bantu baffe mu sections oba mu bubondo bwabwe ne bayambirwayo. Ekibadde kitasoboka mu mbeera eno eya lockdown. Obulabirizi bwa Luwero bugamba nti oluvannyuma lwa kino okubaawo bulina enteekateeka ey'enjawulo gye bulowoozaako okutandika okulaba nga buyamba abantu abo abayita mu kusoomooza okutali kumu. Twagala okuzzaawo ekitongole ekyo ekya Peace, Justice and Reconciliation, kubanga reconciliation kintu kinene nnyo. Akati ekirala kye tusuubira ky'okuteekawo desk eyeetongodde oba ofiisi eyeetongodde eya kansala. Ng'oggyeeko obutabanguko mu maka n'ebikolobero ebikolebwa ku bantu okusinziira ku kikula kyabwe oba gender-based violence nabyo byeyongedde. Evelyn Namasopo w'emyaka 16 gyokka egy'obukulu y'omu ku bakyekkokola omuggalo olw'okutwala omukono gwe omwami yali amwegwanyiza bwe yagutema olw'okumugaana. I was in front, my brother was behind me. That man came, started beating my brother. I also tried to run. I was wearing a jumper. That jumper, he tried to catch it. Then I fall down. Then he started cutting me. Katoli sawa nya. Ndaba abantu nabajja mu bungi. Ebangamba mama, omwana wa fudde. Chichi. Omwana oba maze okumutema. Emboozi eno twagikulaga mu mwezi gw'omusanvu wabula n'okutuusa essaawa eno n'otafunanga bwenkanya era mu kiseera kino apookya n'ekiwundu ky'omukono ogukyagaanye okuwona nga bamwetaaza obukadde 5 okumujjanjaba. Kubanga omukono gwe beetaaga ogulongoosa kuba tegukwata, guno gwafa baaguggyako naye omulala tegukola. So nga mu butuufu sente zeetaagisibwa 5 million, nze ng'omuntu sobola zikwata n'eziwaayo. Naye nga manyi nti tusobola okuvumirira ekikolwa kino oba omwana ono n'asobola okuba ng'ayambibwa ku myaka gye 16, mwana muto akyasoma ate ayina future ahead of her. Bino byoleka nga bw'okyali omulimu omunene mu kulwanyisa ebikolwa eby'engeri ng'eno ebyetaaga okwenyigira mu kwa buli omu omuli ebitongole bya gavumenti ebivunaanyizibwa nga kw'otadde eby'obwannakyewa n'abantu ssekinnoomu okufuula eggwanga eriyagaza eri bonna. Habert Kamoga, NTV Akawungeezi.